keri abantu nga show esaziddwa mu butongole egenda kubeerawo nga abiri mu nnyo omwezi guno olwa stage okugwa. Ani leo noreni mukwata che chiri wangu embere riwe chini ya serikali bila no oh ni chini kuendongo ya kwa kwa tukenda kusabu ni zako mwinao. So kat show bwetu bwetu sazera tuli mu parkinga today. So ye yembere eri wano kukuketi over lugogo na yenge bisinga ku antu gena abantu biwalete amasenge je extra ba promoters abenja ulo abantu abasodo okubanti no abasobola okubanti no bazze already okubanti no bazze abamu kubonda byeko big size bebe cool a parking zo kusola banga kwata ko ku muganda we Dr. Joseph Kamye wabula Dr. Joseph Kamye mu bigambo byatu gambye chimu chimu tino ye mugumo okusinga ku ano ebanga lya abadde mu industry abadde ekimusinza ku bayimbi abalabye bizibu bya zafuna ekivulu kyongezedde yo ngenda kuzomweza abiri munya security tenate lokuba ntine jamu na abantu lokuba ntino kati tfubagala kwa ntino basolo chijamu abantu basolo kuba ntino bategulanga wetulinda na ba insurance abagenda kuba ntino babalira Steve Jean chicha abafiridwa afiridwa chenkana chi oyo na logistics agenda okubamu tugenda bati baletira mu magule gafa agenda olo kulya masendi extra and kat kalakata tugenda soka tumule mkatono sanyuka TV zeone se kusala oye na tubade solo bawale nene tugambo lokuagala abawagizi wa fomu no kujja. Tusazonge nakuzo mweza abiri munya omwezi guno gwennyini ye Friday edda konge ne jego evuddewo okusobozesa okulaba nti abagenyi baffe bonna ba service provider bonna bajja wabula kino tekijjewo nteekateeka ye mbalala naye walaje tugenda okukola ki olukungana sema kungana olwa gwanga mujenga kyesina komanyi kyesina kochi chesina ko manyiri haso zona zikolebwa nentege kamwajira bye bifana imwabira bye nenze nchali mulamwera nchali mugumu echinja ula kubayimbi abo nabona be mutere okunyumiza nze ndi muvumu nze sikiriza mbeba za nyomwe naba chali banga badi bazze buli aina ticket yo jikume abemba rara babagambi yo tugenda gena maso. Na yembe gairide nyonyonyo love je munda ze ye mujemba saba enakuzo mwezi nga abiri munya kino stani chalese yatengena mulaga ndi stani munafu ngena mulaga ndi munafu ngena kutwala amalobozi gamwe ne tutumuli yange ngena kabira ne government ya fenyini batuongera obuddo batugumala mwenda tugumale mwenda njagalamba yimire tunyumirwe ntusa dobozi yange eri nababadde abali ku lugenda bajja nti enkuba yatuguddemu embuyaga mugirabye nebaza nyo Steve Gino wa Phenon Records kwabadde akoze kyanja ulo nebaza mwe nabayimbi bannange babebe kulu ba palaso ba lutalo Cutting Colentia.
manyiwo ngo yamuka.